On January 26, 1986, the NRA fought its way into Kampala and the military junta fled. A new leader was sworn in as president. Nobody should think that what is happening today or what has been happening in the last few days is a mere change of guards. This is not a mere change of guards. I think this is a fundamental change in the politics of our country. Because in Africa we have seen so much change that change has become meaningless. It's no longer change but merely turmoil. This group getting rid of that group and that group doing worse than the group it got rid of. Now, please, I do not count us in that category of people. The National Resistance Movement, I think, is a clear-headed movement with clear objectives and with good membership. I think it makes a very big difference from the situation in which we were, where the very people in power were they themselves encouraging evil instead of trying to combat evil. I think this is a slightly different situation. Kavidi yako kemusoso okulaba kali kamukulembeze eggwanga ng'alayira nga mu 1986 twalaba nti yalayira mu maaso g'abantu abangi naye nga yeetegeka okulayira nga 12 mu kisanja eky'omukaaga ayongereyo emyaka gye egisukka mu 3 mu bukulembeze. Gwe Munnayuganda agenda okulaba programu yaffe eyaleero eya Beyond Truth. Kiki ky'osuubira mu mukulembeze w'eggwanga? Bw'oba olina ekiteeso kyonna tuwandikire ku simu eri awo wansi ku screen yo oba tusindikire ka message ku YouTube ku channel yaffe ogenda muwale onoonya comment section n'oteekamu ekiteeso ekitali kyanjawulo oba tusindikire email ku princemedia14@gmail.com. Programu ya leero tugenda tunulira nga omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Buhabulwa ng'agenda okulayira. Bannayuganda bamusuubiramu bintu ki? Okugeza tuzze tulaba mu myaka 3 egisukka mu 3 gy'afugidde eggwanga ebintu eby'enjawulo ebimu bikyuse ebirala biganya okukyuka. Okugeza eddembe ly'obuntu omwaka ogw'emabega omwaka gwa COVID-20 twalaba nga abakumaddembe bakuba abantu bangi, abakulembeze bangi bavaayo okunenya eneeyisa y'abakumaddembe omuli abapoliisi abamilitare nga bakuba abantu abatali banjawulo. Baali babakubira ki? Baali babakuba lwa kuteeka mu mateeka oba kuteeka mu enkola za SOPs eza COVID-19. Naye ng'omukulembeze alayira wiiki ejja nga 12 gwe nga Munnayuganda alaba programu eno biki bye wandimusuubiddemu? Nze nga Munnayuganda era munnamawulire bintu eby'enjawulo bye nsuubira mu mukulembeze w'eggwanga. Ensonga esooka, ensonga y'abavubuka. Tuzze tulaba mu programu eza gavumenti ezitali za njawulo okugeza emyoga bonna bagaggawale, waliwo n'empya eriwo kati gye bagenda otuuma parish model. Naye gwe muvubuka gwe ali e Kabale, Mbarara, Kasese, Mukono, Mityana, Masaka, programu zino gavumenti zeereeta ogenda kuganyiramu otya? Abavubuka abatali b'enjalo bavuddeyo nga beekalakaasa oba nga bawakanya engeri gavumenti gy'eddukanya programu zino. Okugeza programu y'emyoga, abavubuka abatali banjawulo mu bitundu ebitali na bimu mu ggwanga bayekubira enduulu mu bakulembeze abatali banjawulo nti programu y'emyoga gavumenti teyagikutte bulungi. Kati nga gavumenti ereeta programu empya eya parish model, gwe ali e Kasese, Mbale, Gulu, Lira, Kabale, Mukono, Masaka, Mityana, programu zino onaazifuniramu otya?
tulaba nti abakulembeze be balonze omuli aba NRM aba NUP aba DPFDC abakulembeze abatali banjawulo ng'omukulembeze agenda kulayira nga 12 eno ensonga ya programu zino mu making sure nti omuvubuka asembayo wansi programu agitegeera kubanga otununa programu enkadde bonna bagagawale ne programu endala zonna abavubuka abatali banjawulo babadde tebaganyira mu programu zino nti gwe omukulembeze agenda okulayira ng'omukulembeze w'eggwanga amaze okulayira nga 12 programu zino ne bwoba nga towagira Museveni oba nga towagira gavumenti ye byekola programu zino ziteekeko essira nti omuvubuka gw'okulembera mu district yo teekawo embeera nti omuvubuka yenna asobola okutegeera programu zino otherwise nti buli programu gavumenti gyeneereeta kabe wa opposition kabe wa gavumenti ajja kuba criticizinga programu zino emyoga parish model nti kubanga gwe mukulembeze asembayo wansi tokoze kimala nti omuntu wa wansi oba omuvubuka yenna ali eyo mu district ezitali zanjawulo nti afuna mu programu zino ensonga endala ebyenjigiriza tuze tulaba nti okuva 1986 ebyenjigiriza bibadde biyita mu nkyukakyuka ezitali zanjawulo nti baleetawo programu ngeza UPE USE nga programu zino zibadde zine ebirungi byazo n'ebibi byazo ebirungi ebimu programu zino ez'enjigiriza zebirina nti enamba y'abaana ezeyeeyongera nti buli mu maka at least omwana agendako n'asoma ekitali kyanjawulo nti enamba y'abatosomye mu famire ezitali zanjawulo mu ggwanga ezeyeeyongerayo mpola mpola naye ngoze ku bbali programu zino nazo zibadde n'ebizibu byayo ebitali byanjawulo okugeza amasomero agamu aga gavumenti gagamba abazadde oba n'abaana okusasula essente ezitali zanjawulo ate nga tuze tulaba nti gavumenti eteekamu ssente nnyingi mu programu zino mu programu eya UCE USE ng'ovudde ku kizibu ky'eyo ssente nti abazadde babakandalira okusasula ssente ezitali zanjawulo tuze tulaba mu mikutu egitali janjawulo mu Facebook YouTube n'emikutu egitali janjawulo nga zikola sitole nti isomero gundi ne gundi erya UPE abaana basasula ssente bweti ne bweti oba basasudde ssente za lunch oba basasudde ssente za uniform oba basasudde ssente za bitabo so nga programu zino okubeera nga zigenda wansi mu muntu wa wansi tusaba gwe omukulembeze yenna gwe owa NUP owa NRM owa FDC DP oba independent nti gavumenti eno programu eyinza okuba egireese ng'ogirabamu ebituli gwe omukulembeze yenna w'obanga programu eyo girabamu ebituli owadde ensonga ki nti programu eno etuuke ku muvubuka ali wansi oba omuvubuka oba ali Mukono oba ali Mbale oba ali Kabale Gulu Amuliat Kotido wane district endala zonna ezetoledde eggwanga lyaffe Uganda nti programu eno gwe omukulembeze gwe balonze programu zino ziteekeko essira nti gavumenti weba egambye nti erese programu ya parish model gwe woba olaba nti programu eno togenda kukola teesa bulungi nti gwogenda mu palamenti gwe ng'omukulembeze gwe balonze woba oli mupya oba oli mukadde nga obaddeyo nti programu woba olaba nti erimu ebituli togenda mu palamenti kufuna musaala na pa DM omusaala ogwo gwe bakusasula ogusuka mu bukadde 2 n'emmotoka ze bababawa ezisuka mu bukadde 10 mukolerere abantu nti programu eno woobanga gwe togikiriza nga olina alternative giweeyo togenda mu palamenti kwebaka oba kusayininzi pa DM omuntu wa wansi akulonze
abakulonze nti omukolerere nti program ezitali zanjalo wobanga olaba gwe tesigasa abantu bo obanga abantu bo tebazifunyemu you provide an alternative tekawo alternative yazo ensonga endala gyensuubira nti omukulembeze yandikozeeko nga naatera okulayira nga 12 ensonga y'ebyobulamu omwaka guno oguwedde 2020 twagwire ekirwadde kya COVID-19 eyatandikira mu kibuga kya Wuhan mu China naye wotunulira ebyobulamu bizze bifuna ebirungi oba oluusi nga biserera ebirungi batya nti abaana abasinga oba abaana abatali banjawulo bazze basoma ebyobulamu awo kiyambako gavumenti nti abaana bwe babasoma ebyobulamu enamba y'abasawo abagenda mu malwaliro mu disitulikiti ezitali zanjawulo yeyongerako katonotono naye ebyobulamu bikyayina kizibu kinene eddwaliro eri Kotido eddwaliro eriri Embaale Mbarara Bushenyi Kabale na Misindwa Masaka Mukono Mitiyana Mubende Luwero amalwaliro agatali gamu gakyayina obuzibu bungi okugeza amalwaliro agamu tegayina ddagala tegayina bikozesebwa okugeza nga ezo kasikani oba ka TV abasawo abaliyo abasawo batono abasawo abali mu malwaliro agatali ganjawulo agamu tegayina basawo bamala nti okugeza wano almost week 3 oba mwezi gumwe emabega twalaba abasawo mu ddwaliro ly'e Soroti omukyala yali yeetegeka kusumulukuka n'akubawo ezzadde ly'abaana 2 balongo nga beegasi naye abasawo baasanga obuzibu bw'amaanyi okugatulira abo abakyala nti lwaki nti ebikozesebwa ebimu baali tebabiyina twalaba nti babeera forced okubaleeta emulago ab'emulago we babatuukako oba ne babafuna ab'emulago ndowooza nabo baatuuka nga balaba nti abaana tebajja kubasobola ne babagamba nti mubazzeeyo gye babajja ewa Soroti era twalaba nti we baamala okubazzayo Soroti abasawo bakola butaweera nti bataasa obulamu bw'abo abaana naye ekyembi nti omwana omu yafa naye ekirungi omwana omu yawona era omwana ali bulungi lwaki nti abasawo we baali bakola emirimu gyabwe waliwo ebintu ebimu twalabanga bavaayo nga bagamba nti waliwo ebintu ebimu bye batayina ebikozesebwa nga ebikozesebwa bitono so gwe Munnayuganda eyalonze omubaka omupya anaatera okulayira nga bamaze okulayiza omukulembeze nga 12 ebyobulamu abakulembeze baffe tubateekeko pressure nti gwe Munnayuganda bw'oba tofunye eddagala tojja kukola 10 tojja kusobola kufuna school fees za mwana tojja kusobola kufuna ssente zinaayanjula mukyala wo gw'oyagala n'olwekyo abakulembeze baffe be balonze kabe nga omukulembeze abadde gyali oba nga omukulembeze mupya mu ntebe abakulembeze nga Joyce Baagala n'abalala tubateekeko pressure oba tuba encouraging omuzungu kyeyandise we encourage them nti programu zonna ze baleeta babeerewo ne alternative nti gavumenti webeereese programu y'emyoga n'egaana kati olulala neereeta parish model gw'omukulembeze omupya oba omukadde abaddeyo oleese programu ki n'olwekyo Munnayuganda yonna gwalaba programu yaffe eya Beyond Truth biki by'osuubira mu mukulembezeewo agenda okulayira biki by'osuubira mu pulezidenti w'eggwanga agenda okulayira nga 12 program Beyond Truth nange Deogratias Salinitwe neyanza gwe yonna abadde alaba programu yaffe eya leero ffe nga bannamawulire mu kitongole kya Prince TV
tusaba ab'okwerinda mukuume obutebenkevu mukuume eddembe okutiisatiisa abantu abatali banjawulo si kulungi abantu mubaseemu ekitiibwa ng'omukulembeze anaalayira muleme kukuba bannayuganda program Beyond Truth nange Deogratius Ayinza naye oba olina obubaka bwonna bw'oyagala tusindikira oba olina ekiteeso kyonna tuwandikire ku email yaffe princemedia14@gmail.com oba tusindikire ka WhatsApp message ku namba eriawo wansi wa screen. Sigadde ndi Deogratius Ayinza program Beyond Truth ku channel yaffe Nganzi Prince TV mubeere bulungi.